Kale, ngabweri enkola ya polisi na wagizi wa Bobi Wine na kuzinoza na zona okubeera nga bafaafagana enkya n'eggulo. Ne Bobi Wine yenyini, Bobi Wine kumakya olwaleero luno mu budde bwe njogeramu, obedde kikamu n'ezisse mabega, akedde kulemesebwa kwogerera ku radio emanyikiddwa nga Spice FM eye Hoima Town. Omukulu ono yali supposed kwogera ku radio eno ggulo. Naye claims ziraga nti abapoliisi n'ebyokwerinda bamulemesa okutambula ne bamuyisa mu makubo amabi ag'omubyalo okugenda okumaliriza nga alemereddwa okutuuka ng'obudde bukyali okuyingira mu kibuga kye Hoima. Era batyo n'asiiba ng'agomoka ne poliisi ng'ebiryo bitambula bulungi. Jjukira n'ekibala yennyini yali mu kkubayo, campaigns yali agenze okkubayo, byonna yonna nga claim eriwo nti bamukwasa mu makubo amakyamu ne bamudirengisa ku nguudo nabanga tasobola kutuukiriza kampeyini ze zonna okulabika nti azigusa. Ono n'agumiikiriza n'atuuka ku hotel ya Dream Guest House bwe badde balina osula ngenda okulaba ekiro ebifaananyi nga bifuba biraga nti poliisi magye n'abali mu uniform babazinzeeko. Olwaleero bw'akedde ayagadde asobole okuba nga ate atwala omukisa n'obudde abeereko ku radio anyumyeko n'abantu be abadde yakayingira bwati ku radio kuba nange mbaddeho nga ndi mukulaba. Tamaze ko dakika ziwera 3 olumaze okukola introduction ne bamwanjula n'ebikwatako biki ayogedde settlement nga bbiri leero nze kwogera mazima ekibaluwa ne kifulumirawo ne order ne zivayo from above nga zirabika banafa ba Spice FM nti omukulu takkirizibwa kwogerera ku radio nti ate lwaki ensonga gye bamuwadde nti programu ye ya campaign eraga nti alina kubeera mu Hoima olwaleero alina kubeera buliisa esaazi no gyali mugenda obwiki kale kibadde kituufu nti tali supposed kubeera mu Hoima naye be bamulemesa benyini ate okwogera eggulo. Kyokka ng'ate sente azikoze ki? Asasudde, obwo kitegeera. So afudde nga claiminga double standards eza electoral commission n'agamba nti mutuufu si bantu balungi bamuyisiza Bobi nnyo tebabaganya kubaako na kye beekolerawo. Ekisooka kya byonna Bobi Wine si yekka, ennaku zino zonna zonna abali ku opposition balina obuzibu ne radio zezo bwe balina okuyisa obubaka bwe butuuke mu bantu tebutuuka. Naye ate siwulirako kampeeni ya President Museveni nga radio n'emu evuddeko. Zonna ziberako region mwabeera buli radio yonna ebegoberera ye UBC biki zonna zibazitadde ku ye bwe ziba ziwuliriza. Naye ate bannabapozition munna buli wawawulira baba tebagize ate batuganye ne kasse babaganye kati oda zifuluma otakkirizibwa kwogera ku radio, takkirizibwa kukola bwati, temumuganyaayo, temumukyazaayo. Era singa tebadde social media asinga Bobi Wine campaign zote zina we ziri naye TV social media fe abasigale n'okubali ne tuweereza ebibafuddeyo. Then nabo abafollowinga direct okuli Ghetto TV, KK, Map Media, JB Muonge n'abasigadde abali ku campaign trail be basobodde okuba nga batumanyisa nnyo n'okumanyisa mwe abali eyo ebyobvoci bakoze omulimu omulungi ebyobera bine bihappeninga n'ebigenda mu maaso ku programs za Kyagulanyi. Otherwise singa si ekyo singa updates eziva ewa Kyagulanyi singa ntono nnyo nga bw'otulya. Kale no bwe bitu bibiri ebyobigenda mu maaso era nga bagenze okumaliza nga program tegenze maaso era ne bamufulumya radio n'agenda n'afuna mafuta ku toto ne bazirinnya ne bazoolekeza buliisa gye bagenda okustoppinga. Tetumanyi oba buliisa banaasobola okukuba kampeyini oba nazo banaazigaanaayo oba enkula ne banga eya bulijjo poliisi nga bakiika emmotoka n'ebirala. Naye bo bagamba kimu nti freedom is coming era bakiyita walk to the freedom balina akaweno ke bakozesa ka Bobi Wine nga bakasuka amagulu bwati ndenga bakaali tunaziwulira nze bwasomanyo.